Yes, Kayumba Mukalabye. Let's celebrate. Bring on the good times. Aba ise Kulan and Gang. Yes, Kayumba Kabaka Sanyu, Sanyu Dingi, Sanyu Yere, Ngafe, Aba Prof Bio Research, Tulimu Sanyu, Sanyu Yamani. Abanji we mutuulira wano nga twogera ngaba abo bali mu mboozi kati emboozi ze byebityo bwe zirese. Yes, awadi mpya nnyo gye twakabaleetera okuva mu Uganda Manufacturers Association, WUMA. Mubamanyi bulungi nnyo aba WUMA, batuwadde awadi eno ne bagamba nti Prof Bio Research temujjanga bukyanga tutandika ekibiina kino n'omugenzi Mulwana. Mubadde bankizo, mubadde bamaanyi. Era awadi gye batuwadde bagiyita services and utilities, best services and utilities. Ekitegeeza nti ebintu omuntu wa bulijjo bye yeetaaga. Ffe wano mu Uganda tumanyi nti omuntu wa bulijjo yeetaaga emmotoka ey'ebbeeyi, yeetaaga amasannyalaze, yeetaaga mobile money, yeetaaga amazzi. Era bw'ogenda ku ssimu yo bw'oba bagamba nti sasula utilities, osasula DSTV, osasula StarTimes, osasulira ze PTV, n'osasula amasannyalaze, n'osasula amazzi, naye nga ezo ze bayita utilities. Naye kati bo baalabye ba manufacturers, bamemba baabwe ogumu esatu n'okusoba, mutwalo gumu mu enkumi esatu n'okusoba, nti bano be basinga ebintu omuntu wa bulijjo bye yeetaaga. Ebintu bye weetaaga utility, ekintu ekiri important. Ate tebakoma bukomi kuba na bintu munnansi bye yeetaaga ne saavisi. Era twakubye ebitongole bya gavumenti byabadde biwerera ddala 10 n'okusoba ne tubisinga saavisi. Musiba mugamba gavumenti tetuwadde saavisi. Nalabye wano omukulu ng'atambula mu kibuga nga mwena mumugamba ekintu kimu saavisi, enguudo mbi, ebyobulamu bibi, ebyenjigiriza bibi, okusikiruzi ntono mu bantu. Naye aba Prof Bio Research be basinziza service, aba Uganda Manufacturers Association bwe batyo bwe bagambye. Oli akasooka twegatako ayinza okubuuza utilities ki ebyo oba ebintu ebyo eby'amaanyi ebyabaweseza awadi byebiriwa. Stevia, tuzze tumwogerako emyaka gyonna. Stevia sukali w'obutonde, sukali ayamba omuntu n'asobola okukola ki, okumunywa n'abeera mulamu ate n'asevinga ssente. Kintu kya muwendo nnyo. Omanyi kigambo utility mu lunabuddo kitegeeza ekintu ekiri useful, ekintu eky'omugaso, ekintu nga omuntu waba takiina tabeerawo needy. Ne tubalayetera akabuto kakakomera, mujja mu biraba nga mbyogerako wano buli lwa Sunday. Buto wakakomera mukanuusiza ne kabazi okusa obwongo, abafuluuta mu kanisa, olaba ne mu parliament katuuka. Abantu abo abafuluuta ne bazuukuka, kintu kya muwendo nnyo. Ate nga tubijja mu bintu ebyaffe ebya wano, tetugenze bunaayira wabula ebintu bigaseeko omutindo. Ne tubawa service ey'okubasomesa, naddala mmwe ababeera ku mbuzi y'omukenkufu, buli lwa Sunday 7:30. Era bangambye nti weebale kusomesa Bannayuganda, weebale kuzimba Bannayuganda. Ne bagamba kyekyo kyennyini gwe mulimu omukulu eyantonda lisodde ne gwe yantuma. Era nga wemulaba awaadi zijjudde wano, eno ya Private Sector Foundation. Era nabo bagamba abakenkufu aba Prof Bio Research mwe musinze era mwe musinga mu kintu kino. Ne tweyanza omwaka 2017, 2018 Uganda Manufacturers naye abakozi abatondawo ebintu nabo ne bagamba nti muli battabu. Twali tukyali awo pakasa nayo negamba mwe musinga okola ki okuyiya awali zizino. Gundi naye KCCA naye agamba muli basufu bazibu bannaye mwe musinga mu kintu kino. Twali tukyali awo ne balotale ne bagamba bannaye Prof Bio Research twandikoze kikinga temuliwe. Mugamba awali ziyitiridde nange nzeewuunya gena ne weebakabooti n'ogamba bannaye sizigwira obeere tengwira nenjasa omutwe. Bitiwe bitiwe bitambula naye nga embeera ya byonna etegeeza nti tulina okukola n'amaanyi. Omuntu asobola okwakivinga ku myaka emitono mu busobozi bwe obutono ne ssente entono bw'aba yeekkiririzaamu. Ekireeta obuzibu wano mu nsi yaffe abantu tebeekkiririzaamu. Abantu baagala nnyo ebintu ebiwedde. Olina kutoba n'amaanyi ate oli takugambanga nti tosobola.
takumalanga mwamanyi nawo osobola oina kubera bubezi nga weberera mu tweberere mu buneberera mu ebintu bijja kutambula ojja kutuusa egwanga lyo kudala eri eryesimisa era tuvula baffe nga tuyita mumbozi omukenkufu tuvaayo buli lwa Sunday ne wiiki yonna ku radios kwe tubeera ne mumawulire ne tugawandiika naddala emboozi y'omukenkufu page 16 nakugamba bw'osangangako ekintu ojja kumanya nti olupapula lulabika lwafunye obuzibu oba omwana yasumagidde naye nga emboozi ya mukenkufu page 16 era nga ku luno twayogera ku black paper buto wa black paper era Sunday eweddemu abagoberera program eno twamwogerako buto wa black paper black paper tubalaga emigaso gye bw'oba tewafuna mukisa kugula bukedde w'olwokusatu olwa wiiki eno gwe mukisa gw'oyina olwa wiiki eno ewedde kumugula eddemu osomee olaba ebikwata ku black paper ate n'okusingira ddala gwe ayagala okulima black paper nakugamba tutegese omusomo the great sundowner ey'okusatu gwe guno omusomo gw'enteekayo buli mwaka gwe guggalawo omwaka nga mbayitiramu nga ngabana nammwe ebintu ebyo byennyini ebituzimba ebintu naawe ebinaakuweesa oba omutabani wo awaadi eyo mu maaso ekintu kye bayita awaadi tokiyita kyakuzannya sajja akaddiwa naafuna encaaca ze n'agenda mu ttaka oba mukyala n'agenda mu ttaka ng'ensi eno temujjukira gwe mukululo gw'oleka bw'oba olaba ekkovu lireka omukululo naye ate gwe mukululo ki gw'olese kyovulaba olina kukola n'amaanyi nga kaboozi kange kali kentero bagamba akakapa endogoyi n'embwa kyovula abavubuka bagamba tukole n'amaanyi kyovula abaffe twabateerawo omusomo guno the great sundowner era nga n'omwaka guno gyerinnyo nga 1st November yagenda okubeera okusoma okw'amaanyi ate mwe abatuwagira abagoberera emboozi y'omukenkufu mujja kujja tweyagale nga tuselebulatinga awaadi yaffe n'empya maridadi sana ewaadi ensufu nnyo eno bannaayi simanyi nakumanya n'agenda okuweza emyaka 40 nga waadi tezimmenya bumenya naye bwe bityo katonda yagaba tumwebaza bwebaza naawe osobola okufugabana n'amagezi naffe ng'ojja mu misomo nga gino gye tutegeka nga lumu omwezi ogw'11 tutegese the great sundowner ey'okusatu mwogenda okuyigira ebintu ebinaakuzimba sinakindi naawe ebinaakusukkulumya bikufuule w'amaanyi ensi eno gwe yeegomba oba ensi eno omuntu oyo gwe yeegombera ddala ng'era nnina categories 4 nnina tekinologiya ne sayansi okulima okw'omulembe ebyeddagala oba kye bayita agricultural medicine ne cottage industries bwe tutandikira mu byokkolera ewaka mu musomo ogwo nga 1 November ngenda kuyigiriza abantu okugatta omutindo ku nsigo nga tukolamu amamera nabalagako wano amamera ne mbalaga nti flax bamukolamu amamera amamera ago makulu nnyo kuba kati ngenze ne okulaba ng'abantu ssebo ennaku zino abantu obuugi tebukyali bwa mulembe tovulaba medulo bulongota ennaku zino abantu si ya mulembe ebintu babyerabira naye kivudde kuba nti obuugi bwe tunywa tebuli ku mutindo oluusi babukola mu nsigo ezaakukula oba ezifunye fungus nga kati waliwo fungus eno gye bayita aspergillus ekola aflotoxins tumuwulira nga kasooli waffe bamugobye kiva kuba nti kasooli tumutwalayo tumutereka bubi abantu baanika mu ttaka genda wano mu kyalo ogenda sanga abantu bazaanise mu ttaka kasooli bamwanise mu ttaka okakana nga omutindo gugendedde ebintu ebireetera ensigo ezo okukula naye katugenda bayigiriza okukolamu amamera mu kasooli amamera mu ntungo mu soya amamera okuva mu muwemba mu flax mu chia amamera ago nakugamba nti onyika ensigo mu mazzi n'ozitululamu bw'omala ozitululamu n'ozaalirira ku lusaniya bw'omala ozisaanya ku lusaniya n'ozibikkako ekigoye ekiddugavu ekitayisa musana ogenda okulaba nga zikubye emitunsi nga zifulumiza emirandira oba kyemuyita sprouts naddala mmwe abakenkufu abaasomako kati bwe mumala emirandira egyo ne mugisalako ekitwe kiri ne mugikaza mu dryer ne mukubamu ensaano bwe obuugi obuli ku mulembe obwo obuugi obwo bulina waaka obwo obuugi abakenkufu bwe balya oli abuuza abakenkufu balya ki balya mamera ne bazimba modulo bulangata
kati nawe osobola obukola nofuna maka sente kati gwo mvubuka aliyo yo nawe atalina mulimu nawe omukyala asigalidde waka oba asigale waka nga toyina nyingiza tugenda kuyigiza okola amamera okolemu obuugi katuumulemu katono nnyo tukomewo n'emboozi y'omukenkufu si ya Bosco.